omuyimbi yakomawo n'amala weeks 2 nga yekwese mu Kampala. Yakomawo nga yekwese mu Kampala. Ava Peace alina omusajja mu America nkuba kyeyo muveeko oyo. Omuyimbi wamwe yakomawo ne yekweka muno mu Kampala weeks 2 kati bwe yamaliriza nga amaze tuyisaamu eggaali mbutwogera ebitaliyo twagala ofuna views tuli basiru ne mugamba okay n'ensirika. So bwe yakomyewo yakomawo mu nkukutu ne yekweka weeks 2 tava mu nnyumba tajjaako masiki. Kyokka no yeekubye eddayi. Ye mwennyini yasooka n'atunyumiza mbwe emirimu gye nasooka okukola gyali mibi ate ekyo gye kiri abantu bangi bwe bagenda ey'ebweru. Emirimu ebiseera ebimu gye batuukirako giba mibi. N'atunyumiza eyo sitole bambi ne tusaasira ne tugamba bambi mukazi wattu ajja tiwaffe. Ate eddakiika 2 yatugambye teyagenda kuba kyeyo yagenda mujjanjaba. Olaba omuyimbi we weekubye eddayi. Nga tumufuddeko oyo omuyimbi. Ne bakubuuza ku Lydia Jasmine n'otabuka munzigyeko bu microphone. Karo n'antongolekerawo interview batusobola controlling emotions zo. Okitegedde sweet. Ekivulu kisembedde. Haji Keti Karo mumukendeeze ku interview. Zikendeere kuba akoleramu ensobi nnyingi. Interview gy'oba osemba okukola Karo jangu ogikole nange. Ngenda kukubira otuweeyo akantu. Tukoleyo interview. Nange kenyini era nina owagira Karo. Naye lekeraawo kaaba. Wadde bamubuuziza ku Lydia Jasmine n'atabuka. Ne banange emikwano gy'abakazi gifa mangu. Kyova olaba nze sirina mikwano mingi. Emikwano gy'abakazi. Karo Nantongo ne Jasmine bayina we baatijjira. Sebo Karo Nantongo n'anoba newowe n'aleeta enguguze wa Jasmine nga basula mu yengaawo nga basula mu nnyumba ekya basula ku kitanda ekya bageya nga bageyeeza bageya omuntu ogwo n'ogitunda n'ebirimu byonna kubanga yabadde ayinamu ensaniya ze amasepiki kati aba yabitunze. Ani yakuwadde emmotoka? Nze yagyewadde nagyegulidde mukwano. Oba yatunze holosero business bwe bakiyita? Kubanga yabadde ayina amasepiki alayika yabitundize mu holosero. Naye n'ensani yabannange zisusse. Buli gw'osanga musima gundi lusaniya. Saniya zisusse obungi. Zisusse obungi oba byagimugisizzaamu. Guduwiro mwana akyogedde bulungi. Naye gundi yesuula olusaniya lwa Prima. Prima abadde mabanja bayira walina amabanja mangi. Era mumugendeko mpola alina stress nyingi. Abadde strugglinga n'amabanja mangi. Era Bad Black namulabe naye olutalo lwa Bad Black ne Prima lugenda kunyuma. Singa Bad Black ajiwa omuliro bwatiwe. Ne Prima ekijja kunyumirwa ffe tubeera awo tuseesa mbuseesa. Wano yongeramu ku birungu. Olwa Bad Black ne gundi lwe lutanyumira. Ne Grace Khan yali loko nnyo ku Bad Black yali tamusobola. Bw'oyita president bw'aba akyesiba earpads ku mpale ne yeetugga earpads ku mpale bw'amuyita president oba oliko ekikyamu oba weetaaga kukeberebwa mutwe tugayite maalo kubanga omusajja omukulu okwetugga earpads buli wadda ne zirengejja nange Kayanja mulimu bye sikyakola kati zino ziraba earpads za iPhone iPhone 16 nesiyinza kuzitimba mpale kubanze ndabanga amaalo bantu bange president okutimba earpads ku mpale buli wadda wonna Nekwaita omuntu achetimba earpads ku mpale president weetaaga keberebwa mutwe bwofuna obudde yitakeebo tabika bakuyisemu results ne bota zitulaga kijja kuyamba kubanga ojja kola decision ne mu family yeze ekigwagwa nze nkubuulira kuba omuntu achetimba earpads ku mpale ne zirengejja bwati buli wadda wonna banetimba bisumuluzo bya simu abo ba nteeka simu ku mpale amaalo gaba mayitirivu
agamba alusigala panga nange kayanje naye oba mwalwawo kujja Kampala yakati gwe singa olinga gye n'omuwoozo basinga okola otya singa weetimba dde omuzinga ku mpale ojja guli ku maalogo olina oyinza okwesiba bomu ku nsigo ne weesiba akatunda ku nsigo gye n'omuwoozi ngezaako kukubira tokwata naye njagala kutegeeza nti bannayuganda bakwesunze mu kalulu ka 2026 bakutegeeza sebo bw'otalabika ku ballot paper akalulu kaboyikootinga kubanga essuubi lyabwe lyonna liri mu ggwe sebo ekyo kye nabadde nkugamba ngezaako kukubira amasimu tokwata naye nabadde nkutuusaako obubaka bwa bannayuganda nti bakwagala mu kalulu taata Museveni tumuwagidde ebbanga erimala tetukyamulinamu ssuubi ffe twagala bavubuka bato kuba guno kati gwe mulembe gwaffe ssuubi tuliraba mujje n'omuwoozi